Mu court of appeal omusango gwamusinga. Omusango gwamusinga, ate kakati akomawo nakuba amalalo gaffe. Omulamuzi eyakusala yalowooza yalina magezi. Owekitiibwa Nakato yamugamba ku ttaka ly'abakadde, abba ettaka lyabwe, naye aliremeddeko. Alemedde batubonyabonya n'obonyabonya n'emizimu. Emizimu n'ogibonyabonya. Basenga balina abaziika wali bonna bakabali. Bonna bakabali. Ani oyo atalina kisafu? Jjajjange yagula ettaka lyo, jjajjange gwe balwanirira munanga yalwanirira ettaka lyo wuno wenna bakusenda bakukabala. Jjajjange, jjajjange jjakira, jjajjange jjakira, jjajjange jjakira kulwanirire abantu bonna basenga ababadde abapya abapya gonna bagasimbye gonna bagakabala. Maama, jjajjange, jjajjakira, jjajjange, jjajjange, maama, maama. Bino byokka bye bibadde wonna ne bulima bwe muti ne mwonoona abafu baffe bwe mutyo. Abafu baffe bakola kiggwe kato kigguma kube kube bonna bamayinja tewakyali oyo none wano wonna babeere nga boononefu bwe bati. Lwaki mwonoona abafu baffe bwe muti okwonoona bwe muti gwe kato kiggundu? Lwaki oyo nonna wano gwa beeni mwe musabe? Lwaki mwonoona wano ekijja kyaffe ne mukifaananya bwe muti ne mukuba amayinja bwe mutyo? Lwaki mukuba amayinja bwe mutyo ne mukuba kati mutandise kukoona gano ga seminti? Lwaki mukoonakoona amalaalo? Amalaalo gakola ki? Kati tukaddiye, tutufuuse bakazi bakadde. Badde gugga olwaleero oba enkya, naye olyage nti bantwala baliri bakubaliri ekiro, leero oba enkya bibadde biggwa. Bakuli bakukunkumuka nvunyu agenda zikunkumuka ng'akyali mulamu ate. Ayongera okukuba amalaalo, aliva mu buliri n'agenda. N'omulambo gwe gulibonaabonera ku nsi nga wabo ne muno mwonna mwonna ssebo, zino enkuubo gaali malaalo nga gagatta kuli. Nga si mazimbe. Eh, nga si mazimbe. Nawano wonna wonna wano malaalo. Wano engulu wonna wonna bino ebitooke bitudde ku malaalo bino bye mulaba. Awo gonna gonna malaalo. Ne babasenda wali wonna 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 wano awo wonna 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 bonna bonna bafu. Bonna yabasenda okuleka kati bano ate nabo abakoona abajjewo ayinja g'abafu. Ekijja kyali kikomera ddala kuno nga gano gonna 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 malaalo. Bonna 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 babasimbyeko kasoli bonna. Amalaalo mukama we yagakoona go tegaliko. Tegaliko kubuuzabuuza. Ono yali musawo wa Kabaka Dawudi Chwa. Ono Jakira gwolaba ono Jakira ono. Kaakati bwe yasooka kati olwokuba nti gano galina bulooka, eh, kyavudde ajja kati bajjewo malaalo. Mwenna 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 muyimuke. Ekyo kipya yakikoonawo ne tukizaawo buzza. Eryajjakira ebbatite yajjakira. Oyo kitaawe. Muzeeyi oyo ye Eremiya Jjakira, bamuziika 19. Ne babasenda wali wonna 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 wano awo wonna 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 bonna bonna bafu. Bonna yabasenda okuleka kati bano ate nabo abakoona abajjewo. Yabadde oli. Gambye nze naloota jjo ne ŋŋamba kitange ali wano bakuba ebinaakani ne mutatya nakutya abali mu nyumba zaabwe abe ekikumi n'omusobyo katanga babaziika wano yamuziika yamuza kati wano naye baazirawo. Awagira ebyobubi. Wano bano tebayingira ewaffe. Wali walusimbi awo anti ye walusubi yalagawa. Yatundawo naye. Bakigyemu abafu. Abadde ekyabalemesezza okumaliriza. Kyeŋŋenja naawe mubuuke bulungi. Tebamaliriza bulungi mulimu gwe. Ate nga bali bakikoona ne tukizzaawo. Baagala kutwala ttaka nga tekuli kijja. Abafu baffe baagala bakasuka eri oba baagala kubasenga. Bayinza okuba abamu nga bamatidde. Ekigendererwa kya abamu babalimako emmere. Eri yonna gye basimba. Omwami amannya gange nze Margaret Ndagire, ndi muzzukulu ku kijja kino, ndi muzzukulu wa kusatu ku kijja kuno, era ne mmange yaziikibwa kuno. Amalaalo ge geegali ge gamu ge baakubye. Baagakubye ekiro ekikeesezza olwaleero, gaakubiddwa, naye nga gaakubiddwa gava ku nsonga ya Kiggundu Kato yalina wano kuba twamuwangula. Kati tetumanyi nsonga lwaki azze ate okukuba amalaalo gano, kubanga yateekawo mbu wamukuumi. Ffe twabagamba baveewo, era twagenda buli wamu, twatuukawo mu buwaayo yonna, tubadde ku Abiiru. Abiiru yatugamba ffe twasinga omusango wano, twasingawo wano waffe, wadizi waffe, naye ate bo balemerawo. Tetumanyi nsonga ebalemezaawo. Amannya agange bampita Nakate Aisha, ndi muzzukulu ku kijja kuno. Ekijja kino bannange tututte ebbanga nga tuli mu kkooti, twakababeera mu makooti za mirundi esatu ng'ekijja kino emisango tugisinga, naye ng'omwami Kiggundu asaba ne tweyongerayo. Tuludde nga tubiisana naye, naye tetumanyi kiki kyafa agulirira, olw'okubanga ffe tuli banaku, tetulina ssente. Tukoowoola aba gavumenti abayamba, tubeera ku mativi ne tulaba abayamba abantu ku mataka gaabwe ne basinga. Naffe tubakoowoola bonna bajje batuyambe, batuwe obukuumi ku kijja ky'abajjajja baffe. Bwakedde ku makya nga batugamba ekijja kino bakikoonye, guno omulundi gwakubiri nga bakikoona, so tetumanyi buzibu ki we buva. Mwami Kiggundu emisango gibadde giri mu kkooti, baagisala mu Desemba ne tuwangula omusango, naye ate tetumanyi buzibu ki we buva ate kuddamu kukoona bijja byaffe nga batuwa batukkiriza. Kkooti yatukkiriza okwegazanyiza ku ttaka lyaffe, naye ekijja kyaffe, ebijja byaffe bino byonna byonna, agano amalaalo ge mulaba mangi ag'amayinja gonna baagasaanyaawo, twasigaza gano aga seminti nago ge batandise okukoona. Bannange, tusaba buyambi eri gavumenti, tusaba eri taata Museveni, jjajja waffe, tukusaba obuyambi. Oyambye abantu bangi, naye tusaba naffe buyambi, mutukwatireko ku ttaka lyaffe. Twagala bwenkanya eri omwami Kato Kiggundu. Erinnya nze Nakamya Saara, ndi mwana nzaaliddwa kuno, kulidde kuno, kwe kuno ekijja kya jjajja wange mwenva. Naye omusajja gwe bayita Kato Kiggundu yajja n'awamba ettaka lyaffe nga kuliko ebijja byaffe, n'atugaana wadde okuliddamu okuziikako, wadde okulinnyawo, wadde okubirima. Kati ye n'ateekako omupakasi n'atandika obisenda, ne batandika okulimako emmere. Ebibadde ebitali bya seminti byonna byasaanawo, n'ebibadde bya seminti batandise okubikoona. Basooka ne babikoona, ne tukomawo ne tubawawaabira, ne babasiba, ne tubizzaawo. Kaakati ate era bazzeemu omusango, bagugulirira okusooka ne bagusinga, ffe ne tujulira, ne tugenda mu Court of Appeal. Court of Appeal ne bagusala nga tuguwangudde. Bwe twaguwangudde mu Desemba, kati batandise kusaanyaawo bijja. Ekigendererwa kyabwe tetukimanyi. Tusaba buyambi, jjajjaffe bamukoonye, tetumanyi kiki. Omusajja oba omusango twaguwangudde, agalenidde ku ttaka lyaffe. Tusaba buyambi, yenna asobola okutuyamba atuyambe. Lyali kubanga erinnya nze Rose Nakanjakko Nalwanga, ndi mukyala wa Nkima. Ku kijja kuno kwe kwebasa ejjajjange azaala kitange Ejjakira, ye Yozefu Lukwago. Nzaalibwa ku kijja kuno, naye omusajja gye yava tetumanyiiyo. Omusajja n'atwezingako, omusajja n'atwezinga ku kijja paka lwe yatugobako. Atugoba yateekako niko ne ku basirikale, alinnya wano abasirikale bamukuba embooko, n'asibamu embwa. Abajja okulima ebijja embwa zibalume. Situmanyi kigendererwa kye, oba kuliko omufuuwe, oba ffe twabba abafuube, byonna tetubimanyi. Tuwozezza ne tuwoza basenga abo boolaba babagamba wali abaafa be basooka okuwoza ne bafa ne baggwawo. Kati ffe tuli bazzukulu baako bakusatu, naye omusajja akyatubonyaabonya. Tusaba obuyambi oba eriyo abasobola okutuyamba ku musajja oyo, atusaasira aleme kusaanyaawo bajjajjaffe. Ekijja kyonna kiweddewo, eri yonna gye mulaba baali bafubeerere. Jjajjange azaala kitange leero bamusenda maama bamukabala, naye ali wano yasikira ekijja kino, bamuyita Erinesti Ssali, yasikira ekijja kino, naye kaakati naye owuli amalalo gaali wali bagakabala. Omusajja yatwesiba kuba ne tetumumanyi, kitumanyi ne gye yava, tetumanyi na yamuleeta. Bonyebonye n'amalaalo gano bannange, tusaba buyambi, abanaatuyamba batasaasira, abatulaba nga tulaajana batukwatireko batusaasire. Ndaba emyaka gye ndimu, naye nkyakaabira kijja kya bajjajjange. Wangi ate tukyaziikibwawa, yatugoba. Owulidde kati oba omwana wange ng'oli yalina ekifo omwana nziika nziika, kubanga oli yatwezingako natugoba ku kijja kyaffe. Tubadde tuziikibwa wano ekika kyonna nga kiziika, amalaalo gaali gakoma iri naye kijja kyonna yakisenda nakikabala ne twalwanyisaako ng'asimye amalaalo olwasooka. Nze mwe najja n'olumbe kati olunnuma pulesa zinkuba eri. Owulidde ne tufuba ne tusonda akasente ne tufuna yatuyambako ne tuzzaawo ebino bye twazzaawo, naye ng'ebirala abisaanyizzaawo. Moses, nze Ssetumba Moses, era wano ndi muzzukulu, ndi muzzukulu wa Jjakira. Oyo yaziikibwa nga tabeerako mayinja ye yadde seminti, era wano wonna wonna wabaddewo amalaalo naawe g'olaba ago. Kati tetukyasobola kwawula. Omusajja oyo yatuuka n'ajja ku ttaka lino n'agamba yajja mu muganda waffe, tetumumanyiiko ddala, tetumulabanga nako, azaalawo oba muganda we oba ki. Tumututte mu kkooti. Tetwamanya, yajja buzzi n'agamba nti naye muganda waffe, n'afunako ekitundu tugenda okulya, kuba engeri gye tuli waffe tuba tetukozesaawo, tuziikawo buziisi. Tugenda okulya nti waggulu waliyo omuntu, tugenda okulya nti yataddeko ssengenge, tuzze ssengenge twamuggyako, ssengenge bwe twamuggyaako era yasibyako ne muganda waffe omu eyawoomamu omutwe mu kumuggyako ssengenge, amuyita Steven Lukwago. Baamusiba paka Luzira n'amalayo ebbanga n'akomawo. Omusajja teyakoma okwo n'agenda mu maaso, azze akola effujjo lyonna, atutte mu kkooti. Tugenze mu kkooti, omusango tuguwangula. Kakati ffe twali tetufuddeeyo mbeera ki, tumanyi twakola ki. Omusango gwasalibwa nga December 17 High Court, twagenda mu Court of Appeal ne tugusinga. Tumanyi tujja obudde bwonna tujja kujja tukole ki, tutereze ebintu byaffe ne sente tumuggyeko. Wano wonna wonna woolaba wano ago golaba amayinja gonna gonna gaali malaalo, naye nga galiko mayinja. Yagasendawo abantu be bateekawo okulima ne babikubakuba. Kakati gano twazzaawo mazzi, era nga basooka gajjawo ne tugazzaawo. Kati wano wala tetukyasobola kumanya malaalo galuwa, kuba kwalingako obupande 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 ku gali agataliiko seminti agaliko amayinja, kwalingako obupande. Kati bwonna bwonna bwakuulwako ne gaseeteera. Kakati olwa tujja tutya okumanya? Twali tutubiriko bikuba byaggwa, aye tubadde mu nnaku zino ng'emuziraba. Omusango gwali gwa Desemba 17 muffe, kubanga wano tewasaaga, kino ekijja tebakibba, kyajjakira jjajjaffe oli mwe tuva ffenna ffenna abantu ffe ab'enkima wano eno n'okukira eri emmanga, kuba tusala ekkubo nekiri eky'emmanga kyaffe. Kakati omuntu omu yalooseddwa wano muffe n'agamba nti bane bantwala, era bankubidde essimu ku makya bagamba nti mwambuke engulu, kuba gwe yasuza ali Mukono, nze nsula Seeta. Nagamba mwambuke engulu mulabe ki ekiriyo. Tugeze okutuuka nga embeera bweti bweri, kuyita ne ku bannaffe abo bakulu baffe ne tujjayo embeera eri wano. Obugazi kijja kino obugazi kiwezaako ika, kale ebiwandiiko sibina bulungi, Naye nga kigazi kubanga eri gye tubali tuyita kukuba eri kigatta okukuba eri ne kigatta n'ekkubo lino eri ekkubo awo waggulu waliwo ekkubo ika ziwera 3. Malaalo gano gano gonna gonna malaalo gano amayinja gano gonna gonna gano golaba buli jjinja lyolaba gonna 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 golaba gabadde malaalo gaali malaalo oba naye kati olwaleero tekyasobola okujjawo nga tufunye obuyambi n'omusajja oyo nyini nyini tumwetaaga by the way kuba kati kino kyatukoze tetukyasobola ku identifyinga ani yaani kuba kwalingako obupande guyano kasoli kububaddemu ne lumonde biki awo wonna wakati w'okubeera mu kkooti sengenge mulayo gwe tubuuse nga situkkirizibwa kuyingira wano nga tetukkirizibwa omusango nga guli mu kkooti naye nga bo bakola ki bo nga bakozesaawo twerwanyeeko nga bwe tusobola kuba yakumisako ne bano ba SWAT security guard ba security abo ntubakwata tubatwala ntubasiba nabeerako omusajja gwe eyakuumangawo omulanga ono atali oyo era Jakira bamuyita Jakira ye Jakira jjajja Jakira jjajjaffe yoyo ye jjajjaffe Jakira mwe tuva ffenna. Ettaka lino lyali ddene lisaana n'ekkubo eryo lirisala okwambuka waggulu lisaana liri eri Namiryango okukkirira wansi kyova kati nze ndi wansi eri wendi awo era kiri part of here naye nga nti banziika wano banziika wano naye nga banziika ku kijja ekirala banziika tewali lyerimu. Erinnya eryange nze Namuddula Egiina, jjajja wange ye Jakira, nzalibwa mutabani we Yozefu Lukwago, era kino kye kijja kya jjajja waffe yafa naye tulwaniridde ekijja kyaffe kino nga naffe we tufa we tuyinza okuziikibwa naye omusajja Kiggundu akiremeddeko era kyonna akikubyekubye ng'ate era we tufa naffe we tuziikibwa. Omusango twagusinga naye abalamuzi basatu be basala omusango guno naye we bagusala era akiremeddeko n'amalaalo bazze ne bagakubakuba gonna omulundi ogwokubiri kubanga olwasooka baagakuba ne tujja ne tugazzaawo ate nakati bakomyewo era ne bagakuba. Okuziikibwa wano wenyinza okuziikibwa kubanga ge malaalo ga jjajja waffe azaala taata waffe. Tusaba obuyambi eri gavumenti etuyambe etuwe obukuumi kubanga naffe bwe tufa tetulina we tuyinza kuziikibwa. Ate awambyewo n'amakubo gonna n'agaziba gajja ku kijja kyaffe tetusirina we tuyinza kuyita. Bagasimbako kasooli agaliko amayinja agataliiko seminti gonna bagasenzesenze tetukyasobola na kumanya nti gundi yaziikibwa wano era tulaba amayinja gokka gonna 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 bagasenze gonna ate nga ekijja kyali kyamaanyi nnyo kyali kinene. Basenga bajjajja baani bonna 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 babasenda kati tetusobola na kumanya nti gundi yaziikibwa wano. Eri yonna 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 malaalo eri waggulu yonna malaalo naye gonna bagasenze. Guno omulundi gwa kubiri babasenda bannange Kato Kiggundu bannange agamayinja gonna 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 bagasenze. Naye nga nejjo nabadde wano nga nnongoosa mu bonna. Yeyamuzaala twagala kifubeerera wano omulamuzi Batema yamubuuza n'amugamba woba ogamba nti Jakira ye yakuzaala leeta ebyogera ku Jakira n'abafu abali awo wonna wonna nga tamanyi n'abafu bali ku gulawundi wano wabula ye ayagala ttaka agamba Jakira ye yamuzaala. Egyo emyaka Jakira gye bamuziikiramu ne Kiggundu gy'alina Jakira yafa azadde Kiggundu. Babasimbako emmere Kati ebijja byaffe byatulaga ebijja byaffe bikukutiza ekijja kya Jakira asobola ne mutabani we Daudi Kkooti yamugamba ave ku ttaka ly'abakadde lino. Bava ku ttaka Yakozesa maanyi ge. Musango gwamusinga mu apiiru balina famire zaabwe. Bafu lwaki babatuusa ku kino? Oyo omusajja gwe baleseeko akatwe ye yagula ettaka lye wano. Ye yagula ettaka lye. Babayo we bamukabadde kabadde bannange. Nsaba gavumenti ebayambe ebawe obukuumi. Ebawe obukuumi. Omusango gwa 17 Desemba. Mutuwa obukuumi ku ttaka lyaffe bannange. Bamaama bakabirira ettaka. 17 mu Court of Appeal Kiggundu tumuwangula kati ate alemedde ku ttaka. Abalamuzi basatu Nakacwa, Sekaana ne Kazibwe basala omusango naye Kiggundu gwa ku ttaka ly'abakadde wali. Amannya Kyeswa Emmanuel Essebo, mukama wange ye Kato David. Kyeswa Emmanuel era nze yanteekawo wano nga nze nkuuma wano n'okulabirirawo. Guno omwaka tandise ogw'omukaaga nga ndi wano. Omwami oyo Kato David ye Kato David. Amalaalo ago tukedde bukeezi ku makya, nange bampise buyisi wali we mbadde nsula tujje tugalabe, naye nga eyakikoze ekikolwa kino yazze kiro naye tetwamutegedde. Nange ngalabye bulabi, naye nga jjo nabadde wano nga nnongoosa njoolamu n'ebisaaniiko nga bwe mulaba wonna, nenkiryalinga ennimiro neetegekera kusiga enkuba wejjira. Era abagenzi mbalabirira mbatwala nga bange, naye kino ekikolwa ky'okugakuba ate nange kinkubye wala, kubanga tekimpeesa kitiibwa kulaba nga tegakoonebwa ng'ate bwe buvunaanyizibwa obumpeesa okukuuma. Wabula omuntu mutamanya ŋŋamba ayinza okujja okunkolako effujjo n'agakoona era wasitukewo ensasage erabika nti tuleka tuvaawo. 15 zirina okuba zawera n'abiri. Yali omusawo wa Kabaka Dawudi Chwa. Nze Mukwaya Abbas. Mukwaya Abbas nga nze chairperson w'ekyalo kino kitibwa Gwafu Central, kiri mu Seeta Ward, Goma Division, Mukono District. Ensonga z'ettaka lino nzimanyi nnyo kubanga kati maze kuba chairman emyaka gigenda mu 9. Abakyala bano bolaba Lajana ab'enkima be bannannyini ttaka lino, nga jjajja waabwe oli Jjakira eyaligula era yaziikwa mu 1923. Kakati gano amalala agatuliraanye gano ye mukadde Namukasa yoye namuziika nako mu 2011 nga baziika wano. Nennyongera okumanya famire eno, kyova olaba omugagga bwe yali abba nagana okumuwagira nengamba ettaka lino lyaba famire bano, nange nampaabira nga chairman w'ekyalo nganya okulagana naye era tubadde mu kkooti. Yatutwala mu high court e Mukono, omusango n'agusinga omugagga ne tujulira kubanga omulamuzi yakyusakyusa obujulizi bw'abantu bano bwe twawa, ne tugenda mu court of appeal. Omusango ne gutulwamu abalamuzi basatu, Owekitiibwa Nakacwa, Owekitiibwa Sekaana n'Owekitiibwa Kaziro, ye Kaziro. Ne basala omusango bagamba Kiggundu wabba ettaka ly'abakyala bano liveeko nga 17 Desemba. Naye kati Wycliffe Kato Kiggundu alina mutabani we David Kiggundu, kuliko ne lawyer Obedi Mwebesa be bakola ebintu bino. Omusango kkooti yabagoba bave ku ttaka ly'abakadde bano naye baliremeddeko. Kati bo bava ku mateeka batwala amateeka mu ngalo, naye nga abakadde bano bawangula omusango. Banaye omuntu ogenda mu kkooti n'owayo obujulizi n'osinga omusango si kyangu, oba owaddeyo obujulizi obumala. Tusaba gavumenti eyambe abakadde bano bafune obwenkanya, kubanga bagenda mu mateeka ne bawangula omusango, naye omusajja alemedde ku ttaka lyabwe yena ku ground abatawaanya nga teri embuga zaasala. Ab'ebitiibwa abalamuzi basatu baga nti nedda, ettaka ly'abakadde, kubanga taata w'abakadde bano yatundako poloti emu, zaali 3. Bwe bamuwa ekyapa okukola ekyapa yagatta zonna 3. Kati abalamuzi ne bagamba nti nedda, okusinziira ku Registrar wa Lands amalgamation gye wakola nfu, wagatta ettaka eritali liryo, kubanga ye bo bakkiriza ne transfer form weeri kirabo gye yamukolera nga amuguzizaako poloti emu. Bwe bamuwa ekyapa asalako poloti ye yagatta 3 n'ebbiri n'azitwala ezaabano kwe kuli n'ebijja bino. Kati omulamuzi n'abitunuulira nga Registrar yawa obujulizi agati amalgamation nfu, ekyapa kya Kiggundu kiri forged. Naye abalamuzi basaze omusango nga December 13 17 mu court of appeal, Kiggundu ne gumusinga nomugava ku ttaka ly'abakadde, abakadde wababba, naye omusajja alemedde ku ttaka mufo ky'okujulira ate ali ku ground atawanya abakadde bano, naye ng'ettaka ly'abantu bano n'abalamuzi baagusaze omusango. Jjakira gwe baaziikawo nannyini ttaka lino jjajja wa bano yali musawo wa Kabaka Dawudi Chwa, era yavaako enjogera mu Buganda egamba nti bw'olemwa ebyange ng'ogenda kuwa ngatto. Jjakira kutunulira nga butunuliza ga ekizibu kyo kyekino ogenda okolebwa oti n'owona. Kati era yalwanirira ettaka lino senga baalitwala dda. Jjakira yalwanirira ettaka lyabwe kye batamanyi, tosobola kulitwala. Oyo yali musawo muganda wano mu Buganda nga tagambwako, nga talagula kifu, kubanga yalagulanga Kabaka Dawudi Chwa bo gwe bazannyirako, yalamuzanga ngatto. Era olemu ebyange genda kuwanga enjogera mu Buganda yava kwoyo ayebasaawo. Eh. Interest yange okugakoona ejjirawa kubanga tuyateekawo nga ngambye kubanga ebijja biringa ebibiri obiraba ebyeyawudde si bwe kiri mhm. kakati what is my interest kukoona bijja nga already we are in court mm. Okitegeera mm. Nze omwana yampitiddemu ne mugamba ebyo tebimalira budde bwaba balina ensonga yonna ebaluma tuli mu kkooti bagireete banjanjulire kkooti oba balinawo e, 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 ebiwandiiko byonna we are in court kati ebyo byonna biri mu kkooti Hmm. Ebintu tebijja kugwera mu bukedde tebijja kuleetera basamize kubateekawo eh, si bwe bigenda okuggwa biri mu kkooti oba tufunawo tutya oba twafunawo tutya ebyo biri mu kkooti hmm. Kkooti bweneegamba nti bano si waffe nga batwalawo kkooti eh, kubanga ebintu ebiri mu kkooti tebyogerebwa bigambo eh, si ttaka lya kika nti no wano wali wagundi wali wagundi nedda that's a personal property so we are in court byonna byonna bye baagala okuleeta babireeta dda babireete kooti esalewo kino ekyokuleeta bukedde awo ne babihypinga nga tuli mu kooti ekigenda kubayamba we need facts we need facts si byakugamba bugambi nti naleese wano omukulu w'ekika naleese wano no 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 it doesn't work that way Let them bring the facts. We are in court. If they have a single document on them, let them bring it. Si bigambo, mu kooti tetukozesa bigambo. Mm, naye nga obalina ku Uganda eh? Kugamba ebyo byonna biri mu kooti. Okay. Mm. Everything is in court. Eh, bafuna omukisa genda kyogamba balese bukedde bagambye balese simanyi abasamize bakola ki ebyo byonna tebiyamba baleete facts eziri clear bagambe nti no wano wange nafunawo ntya nange mbagambe wano wange nafunawo ntya those are the facts we require in court si kutuuza nkiko za kika and what have you.